Tubanirizako, abatugobera wane no kuchano ya fe ya NASA skills. Amanya mpiti wa NASA skills. Zizem kunyonyole kunyanja josobolo kuita skeleton lake. Gwali omwaka gwa 1992 omusajja ngerono yali Indian Forest Ranger yali ayitibwanga HK Madwal yavaayo nazula akayanja kanenu akali yo musozi za Himalaya wabula kanena akayanja yakasanga ngebikalimu mwana watu bitisiza ddala yagenda okusanganga akayanja kanenu kajudde mu buwanga bw'abantu ngabalinga abali mu ntalo wabula njagala okukakasante okuvale bazula akayanja kanenu kavuddeyo ngeno tourist attraction site eyamanya ennyo ate bavaine bakakyusa erinnya okuva ku skeleton lake ngera kanino oluusi kosobola okuyita rekerup kandi wabula njagala okukakasa nti yadde ennyanja eno bagamba mbu kya bulambuzi teri muntu ayagala kusala kweno nnyanja olw'ebitiisa ebikangabwa obuwanga bw'abantu emibiri gy'abantu egiri ku kali akayanja n'emirala nga teginnaba kuvunda nga byonna biri mu akayanja kosobola okuyita skeleton lake nga kaneno kasangibwa mu lusozi lw'osobola okuyita mountain Himalaya ebyasigalira by'abantu abasukka mu 8 balambirira endogoyi zaabwe ze bali tambulirako byonna byonna osobolo biraba mukane na akayanja wabula ata abantu batebereza ndiye chikanga bakineno kyatukawo mu period yeri yasobolo kuita paleolithic period nga kinene abantu bavane bagamba akayanja kanino yensonga lwaki kasi galanga kacha 10 ebitundu obemibiri jambo mu kubantu baneno nga gichalimiramu ata abalala nga bwafuka dabu wanga ngerecho abantu bavane bagini naming mystery lake akayanja kana karupu kandi oba skeleton lake kali located obakasangibwa ku buwanvu bwa meters 5 above sea level wali eri mu bitundu ebya Indian Himalayas abantu abasinga n'amawanga agasinga tegana bakuvaayo ne gazula kike kitufu ekyatuka kane na akayanja abantu abo basobola okubira mu akayanja wabula ate waliwo okutebereza n'okutya nga bagamba nti okusinzira ebyaliwo nga tukyali mu lutalo obajjo osobola okuyita World War II ntegeeza sematalo owookubiri abasajja abajapani tegeeza abajasi bajapani mbo be bafira mukane na akayanja aka skeleton lake wabula baneno bafa olw'embeera y'obudde aise yali akutte kubanga conditions zali nnyogovu nnyo nga baneno bali bagezaako okusala nga bayitira mu binene ebitundu bya Himalayas basobole okuyingira mu ggwanga lya India wabula abasajja abangereza obavaayo ne bawulira information yeyo oba statement yeyo bavaayo ne basindika banna science ab'omulembe nnyo wabula bavaayo ne bapima ne bakola tests ez'enjawulo ennyo ne bavaayo ne bakitegeera nti amagumba g'abantu baneno si magumba ag'abannansi ab'eggwanga erya Japan oba sige magumba ag'abajasi abalwana mu ssematalo ow'okubiri nga baneno bali bava mu ggwanga lya Japan wabula ate abalala bavaayo ne bagamba nti amagumba ganeno n'obuwanga obusinga bwali bwa musajja jeno nantaseka eyayitibwanga Zora Wal Singh ngerono yali jeno owa Kashmir kigambibwa nti ono jeno n'abasajja be bafa wakatikati gw'ensozi zineno eza Himalaya wabula ekyabaviirako okufa abasajja baneno we bali bava mu lutabaalo lwabwe basanga embeera y'obudde yali tetegeerekeka mu bitundu bineno ebya Himalaya nga bava mu lutalo lyeri oba mu bato josobola okuyita Tibet bato mu mwaka ogwa 1894 big up team NASA skills mbasaba mu subscribing kweno YouTube channel TikTok NASA skills official ekintu kitambule bagala nyo.